Weewaawo, eno esaala gy'oteekeddwa okusaba ng'ogenda okwebaka, ng'osinziira mu buwangwa bwo n'ennono zo, ng'osinziira mu bajjajjaabo abakkiriza n'ozaalibwa, abakkiriza n'okula okutuuka olwaleero era abakukuuma era abakukwatirako okufuna ekyo ky'ofuna olwaleero. Bwe tuba tugenda okwebaka tubakoowoole ng'abo bajja kutwanukulanga. Obadde okimanyi nti mu budde bw'ekiro ebintu bingi nnyo ebibaawo ne tukeera ku makya ng'embeera zaffe ez'obulamu zikyuse? Bingi bye tulootagana, bangi bye tuyita nabo n'ozukuka nga tokyabalaba. Ebyentiisa bingi ebijja mu kiro n'ozukuka ku makya naye nga tolina ky'olaba. Oyinza okuloota emisota, oyinza okuloota embwa nga zikugoba, oyinza okuloota abasirikale nga bakugoba, oyinza okuloota ng'ogwa mu binnya, mwattu oyinza okuloota ng'obala ssente, oyinza okuloota ng'oli mu maka amatiribona, oyinza okuloota ng'ofumbirwa. Byonna bituukawo kiro mu matumbi g'obudde nga twebase. Obadde okimanyi nti emyoyo mingi egiyitingana ekiro? Obadde okimanyi nti mu budde bw'ekiro emyoyo emibi giyitaayita nnyo? Obadde okimanyi nti mu budde bw'ekiro ate emyoyo emirungi nagyo giyitaayita nnyo? Abaffe, oyawula ddi emyoyo emibi ku mirungi? Eggulo eyafunye ssente, oyinza okubaako ekirooto ky'ovuddemu ate enkya n'ofuna emisango, ssente ze wafunye eggulo zonna ne zikuyita myaganya gy'engalo. Naye ng'eggulo wasasuddwa bulungi, wafunye ssente mu ngeri yonna gy'ozifunamu, naye olw'ekirooto kye wayiseemu ekiro, ku makya ne zikeera ne zifuumuka ng'empewo. Ate waliwo ekirooto ky'oyitamu ekiro, ku makya ne bakeera ne bakusasula nga tobawalirizza. Awo nno wetugambira nti ebyo bye tulaba nga twebase biva mu nnono zaffe ze twasuula, kubanga empewo weeziri lubaale waali. Ate buli muntu alina lubaale, era buli muntu aliko empewo, era buli muntu alina empewo ezimukuuma. N'ebingi bye tulaba wadde nga tomanyi nti oliko empewo, n'ebingi bye tuloatagana ne bikyusa obulamu bwaffe. Mbasaba twekwase essaala eno era tugiteekeko nnyo omutima, bingi bijja kukyuka, kubanga essaala eno y'ejja okutuyambako. Era tugyekwasenga nnyo nga tugenda okwebaka, we tumalira okulya emmere oba nga tuli ku kakeeka akalungi akayonjo nga tugenda okwebaka. Weewaawo, ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu. Essaala etandika bw'eti, era nga nsaba buli omu agikwate bulungi ate agyewenga nnyo era agiddinganenga nnyo, ejja kuyambako mu bulamu bwo. Ayi bajjajjange, bakama bange, ayi basaalongo ne bannaalongo, abaana abalongo mwenna, mbakoowodde mu budde buno nga ngenda okwebaka. Abalongo mwenna mbayita, emizimu gy'ekika kyange mwenna mbayita, lubaale w'ekika kyange nkuyita, bajjajjange yonna gye muli, abali ku lukuusi, abali ebuziba, abali ebuziizi, abali ku ttale, abali mu mpompogoma, mwenna mbayita
awamu n'abaana abalongo. Mu kaseera kano nga ngenda okwebaka, nsaba munnwanirire, nsaba mungoberewo ebirooto ebibi eby'entiisa ebinnumbagana mu matumbi g'obudde nga neebase. Jjajjange omuzadde, oba oli muzimu. Jjajjange omuzadde, oba oli musambwa. Jjajjange omuzadde, oba oli jjembe. Nkusaba tombeera wala, nkusaba ombeera okumpi, nkusaba tondeka nzekka, nkusaba tondekanga. Jjajjange, oba oli muzimu, oba oli musambwa, oba oli jjembe, Mukama wange, nze siraba era ndabira kumpi. Byonna ggwe obiraba era byonna ggwe obimanyi. Nkusaba ongobeko emyoyo emibi eginnumbagana mu matumbi g'obudde nga neebase. Nkusaba ongobeko emyoyo emikyamu emisindiikirize egyasindiikirizibwa okuva mu buto bwange n'egyo egisindiikirizibwa mu budde buno abo be simanyi. Ayi Mukama wange, Jjajjange, nkusaba onnwanirire. Seeyinza, seesobola. Jjajja Mukama wange, ngobaako buli kikyamu, ngobaako buli malogo agannumbagana, ngobaako ebyo ebinneetooloola mu matumbi g'obudde ne bindeetera okutya mu buliri nga neebase. Jjajjange, mu kaseera kano nga ngenda okuteeka ekiwanga wansi, nga ngenda okwebaka mu budde bw'amatumbi, Jjajja nsaba tube wamu. Jjajja tonvangamu. Jjajja tondekanga. Jjajja nkusaba ombenga kumpi, Mukama wange, onnwanirire. Bwabaawo emyoyo emibi egifiiriza nga gye ginnumbagana mu matumbi g'obudde, nsaba gidde ku bbali. Jjajja ng'omuzadde, nkusaba nyambala. Nkusaba mbe kumpi naawe. Nkusaba tondekaawo. Nsaba ontikkuleko ebirooto eby'entiisa. Nsaba ontikkuleko ebyo ebiyitaayita nga bisindiikirize. Amalogo, amayembe ga kifaalu, ebidandi, ebyokoola, ebiteega, amajinni. Ayi Jjajja Mukama wange, nkusaba emyoyo emibi gyonna awamu n'amalogo obigobere wala. Obulumbaganyi bwonna obunkolebwako, ennimi embi okuva mu bantu ababi, ebikolimo byonna ebinnondoola, ayi Jjajja, nkusaba obintikkuleko. Jjajja Mukama wange, nwanirira. Jjajja Mukama wange, mbeereraawo. Jjajja, sigenze mu muzikiti, sigenze mu kyaki. Jjajja, enduulungi kubye eri mmwe bazadde bange. Enduulungi kubye mmwe kubanga mmwe buwangwa bwange. Mmwe bazadde bange, mmwe munnwanirira. Jjajja, mbasaba munkwasizeeko mu byonna. Mbasaba munnwanirire mu byonna kubanga seesobola, kubanga ndi mwana bwana atamanya byaliwo mu kusooka. Obulumbaganyi bwonna obunkolebwako, nfune ebirooto ebikyamu. Jjajja, bwabaawo ebbanja nga liri mu kika, nsaba ntegeere. Nsaba mumpe okumanya buli kimu nja kituukiriza. Bajjajja bakama bange, embeera yange si nnungi, embeera yange embi, embeera yange tisanyusa, embeera yange tiyeeyagaza olw'obulamu bwe mpitamu. Jjajja obukalubu, obanga waliwo ekyanyiza mmwe bajjajjange kuba okusasira n'okusonyiwa, ndi mwana wa jjo atalina kyamanyi, ndi mwana wa jjo atamanya byaliwo mu kusooka. Buli kikyamu kyonna ekintuukako mu bulamu bwange, Jjajja nsaba mumbeererewo. Buli mbeera mbi yonna entuukako mu bulamu bwange, nsaba mumbeererewo. Munkuume, muntalize buli kibi, muntalize abalabe. Sisaanidde kubonaabona, sisaanidde kukaaba, sisaanidde kutuukibwako bulumbaganyi, sisaanidde kuyita mu bujiji, sisaanidde Jjajja kunvaamu kubanga ndi mwana wa jjo,
siina kye mmanyi, bingi ebinnumya omutima, bingi ebinkaabya, bingi ebimmenya omutima ne binnakuwaza emmeeme yange. Jjajjanga we muli, jjajja mbasaba mu kiro muno, jjajja mube nange, jjajja temundekaawo bakama bange. Seekuzizza nkulidde mikono gyammwe, seebeezezzaawo mbaddewo mikono gyammwe. Kyenfuna ne kyensasulwa jjajja maanyi gammwe, ekitono n'ekinene jjajja maanyi gammwe, byenkola ne byenfunamu ensimbi jjajja maanyi gammwe, ekyokulya kyenfuna jjajja maanyi gammwe, obulamu bwe ndiko jjajja maanyi gammwe, n'ebyenkya jjajjammwe mbimanyi. Buli lwe ndoota obubi jjajja nkeera sifuna ssente, ate bwe ndoota ebirungi jjajja nfuna ssente. Jjajja nsaba munjawulire emyoyo emibi ku mirungi, jjajja nkusaba onnwanirire sobole okufuna enjawulo, sobole okwawula emyoyo emibi egitali gyaffe. Koola bajjajjange mwenna bakama bange, musisimuke muzuukuke, jjajja obudde bukedde, munnwanirire muzzukulu wammwe. Obanga mu kika mulimu ebbanja, jjajja bakama bange siina kye mmanyi, ndi mwana wa jjo, ndi mwana wa kibungu, siina kye mmanyi ku byaliwo, naye ate kati ntegedde nti waliwo kye nteekeddwa okumanya. Jjajja nja kufuba, nja kutuukiriza, nja kufuba, nja kukola. Jjajja bakama bange, munnwanirire, munkwasizeeko, mumpambaatire, temundeka kugwa, temundeka nzekka, temunzijja ku mubiri. Omuzadde tajja mwana we ku mugongo n'amuleka kugwa. Omuzadde tava mu mwana n'amuleka kugwa. Mwennamba koowudde abalongo b'ekika kyange, bannakato baababirye, bawaswa baakato, baamayanja baamagobwe, bannakimu bakagwa, baakiteerera baakitooke, bannansukusa bannakku, abalongo abeewalula, abalongo abatambulira mu nsolo enkambwe, abalongo abatambulira mu biwuka, abalongo abatambulira mu binyonyi ebibuukira mu bbanga awamu ne wansi, abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala, mbasaba munnongoosezenga amatumbi g'obudde ngayitengamu, nga sifunye mu byantiisa. Baana balongo nsaba munsumululire obulamu obulungi. Nsaba buki nga ngenda kufuna, nsaba buki nga ngenda kukola, nsaba buki nga ngenda kuweebwa, nsaba buki nga ngenda kufuna busobozi, nsaba buki nga ngenze kufuna mukisa. Nsaba omukisa okuntuukangako mu matumbi g'obudde, kubanga nkimanyi bajjajja ekiro musula muyitaayita, ekiro musula mutulambula. Jjajja nsaba munsangula amaziga, kubanga ku byaliwo byonna mu kika kyange siina kye nnamanyaako. Ndi mwana munaku kubanga seesobola, ndi mwana munaku kubanga seeyinza. Ndi mwana wammwe bajjajjange, muli bazadde era mutulwanirira era mutukwasizaako bingi ne tutamanya, mutulwanirira bingi bye tutamanya. Mulabira wala era mulengerera wala, era bingi bye mututaasa ne tutabimanya. Siina bwe nnyinza kubeebaza bajjajjange, siina bwe nnyinza kufukamiramu ne mbeebaza, kuba byonna tufukamira ne tubasaba naye oluusi tekimala. Jjajja bakama bange, ebyegaanyizo byonna ebintuukako mu bulamu bwange, bw'oba nga waliwo ebbanja nga liri mu kika, saba mumpe obusobozi, saba mumpe okukola, saba munnwanirire nneme kulemererwa. Nja kutuukiriza, nja kukola. Jjajja mukama wange, nja kwezuula. Jjajja mukama wange, siriyinza kubasuula, siriyinza kubeegaana, siriyinza kukyatula nti sibamanyi. Ndisigala njatula nti mbamanyi.
jajja temundekereranga bakama bange bwe mulindekawo nga seesobola jajja ndikibuuliraani ndikigamba ani nti bajajja banvaamu bajajja temunvangamu mu bwetoowaze obungi saba matumbi gano ag'obudde ngayitemu n'omukisa saba mungobeko buli mwoyo mubi gwonna oguteekateeka okunnumba emyoyo emikyamu emisindiikirize egineetooloola buli lwe mba neebase ne ndoota ebirooto eby'entiisa ne mpawa mukanga ntidde jajja saba ekisa kyammwe nkimanyi musobola nkimanyi mutulwanirira nkimanyi bulungi nti buli kimu mukiyinza era nkimanyi bulungi nti nze sirina maanyi neesigamye ku mmwe bamwe mwasalawo mbeerewo ne musalawo nkule oboolyawo sandikuze ne musalawo obulamu bwange okubeerawo okutuuka olwaleero era ne musalawo okunkwasizaako okufunanga ekyokulya ayi bajjajjange mbasaba ekiro ekirungi mbasaba okiyitamu obulungi mbasaba obukuumi bwammwe mbasaba mungobeko buli kikyamu saba munzigirewo ebirooto ebibi ebinzigira nga neebase mu matumbi omuli okugobaganyizibwa omuli ebiyigganyizo omuli ebisolo ebitugoba nga twebase okutunyigiranga ku buliri nga tetusobola kwetaasa naye nga jjajja nkimanyi nti weemuli era buli kimu mukisobola n'okutulwanirira jjajja musobola bakama bange mwenna abalangira n'abambejja abaava ebweru wa Buganda abaliisa abacwezi munwanirire emisambu emizadde egy'ensozi n'ennyanja munwanirire amayimba amazadde ag'ekika kyange n'ag'ebukojja munwanirire mbasaba ekiro ekirungi mbasaba okwebaka obulungi mbasaba nfuna otulo okutaliimu kutaataganyizibwa ku lw'amayembe gonna ag'ekika kyange n'ag'ebukojja nkimanyi munkuuma bulijjo naye ate nakula sibamanyi kwali kubuzaabuzibwa kwali kutukweka byama kwali kutukisa ebingi bajajja bakama bange mu kiro muno essaala eno mbasaba mugiwulire ebigambo bino mbasaba mbiwulire munkwatireko neebake bulungi bakama bange okutuuka enkya nsaba omukisa okuva eri mwe bajjajjange nsaba engalo enkozi okuva eri mwe bajjajjange nsaba okutambula n'enkwasa ayi bajjajjange nsaba okutambula n'empeebwa ayi bajjajjange nsaba emirimu gyange gikulaakulane nsaba enfuna yange ekule nsaba ensasulwa yange yeeyongeremu amaanyi bakama bange bonna benkola nabo ku mirimu bakama bange bonna abansasula omusaala jajja mukama wange nkusaba obatuule mu mitima nkusaba obatuule mu bwongo tusse kimu ayi bakama bange munkwasizeeko mu byonna bukye nga tewali kitaataganyizza nfuna yange namukisa bukye nga ngenda kukola bukye tambule n'omukisa bukye ngende ku mulimu nga tuseka wamu ne bakama bange bukye ngende ku mulimu nga bannyongeza omusaala bukye nga byetunda birina okuggwaawo nsaba bukye nga byetunda bireese bakasitooma nsaba bukye nga buli omu atunuulirawo enkolera nsaba bukye nga munkwasirizzaako era ng'ebirooto byange bituukiridde ayi bajajja bakama bange muwetowaze obungi mbasaba okuntaliza buli kikyamu buli balabe
obulamu bwange wewaawo. Ayi jjajja mukama wange, nze abadde akukoola, nze muzzukulu wo gundi, omwana wa gundi, yeddira kika gundi, obukojja bwange bwa kika gundi. Ayi jjajjange, mu bika ebyo, mu nnono ezo mwe nsinzidde okubakoowoola, ne mbasaba okunkwatirako. Era mbadde sibalagira bulagizi, wabula mbadde mbasaba busabi. Nkwasizeeko, munwanirire kwa munambaamu. Siina wakuddukira. Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala. Akati bw'omala ebigambo bino, weeyisa engalo mu maaso, ozizze wansi ku ttaka oba ku kiwempe oba ku mukeeka, oddemu ozeeyise mu maaso, ogambe nti bajjajja nsaba kibe nga weewaawo era nga weewaawo. Akukuume liiso ddene eddunda Nnamugereka Kiwamirembe ye nze, Omulangira Jjuuko Munnabuddu.